Kakati nno Joseline alabika nga alumbiddwa. Buli gwajjawo ate gwazaawo asinga kugwazizaawo. Kakati alumbiddwa Tendo. Tendo talya byennyanja bimubutula butula. Tendo talya bijanjaalo bimusala mu lubuto. Joseline alabika nga ye ono yamwereetedde bw'aba abadde agamba ddina ate leero yaleeseeyo ono. Jjukira yasooka na Sharon nga kale kaleko nazaawo ddina amututteko William kakati jo Tendo anaamutwala kale kuba Tendo amugamye mbu ye ebintu tajja kubirya era tebamufaako ye yabimanyira ajja kubeerawo. Joseline nno akalambidde mbu Tendo alina okulya by'ebintu ebiriwo ne Tendo amugamye mbu ye bamuwa akasente agenda abeere nga yeegulira ebyokulya ebweru. Kakati nno Joseline gajja mugwa ate nnyumiddwa nnyo ya Douglas kuba Douglas atunuulidde Joseline nga yeereega ne Tendo wammanga eriisa alikyusa alize eno anti muli agamba gw'obeesombera gw'obeereetera beereetere olabe. Waliwo ebiseera by'otuuka nga mu butuufu omuntu otunuulira mutunuulire ne abantu be baaleeta. Jjukira Joseline abadde yaakavaako ddina ddina ebibaddewo byonna tubitegedde tewayise na ddakiika aleese Tendo tannaba kumanya kina ki kimufaako. Tendo aleekaana Tendo asaba ekiro weewuunya oba Tendo kiki Tendo muzimu Tendo musabi Tendo mununuzi kwegamba olowooza Tendo ono yazze ng'ani mu butuufu mu maka gano bw'aba ng'atandikiddewo okuteeka Joseline ku bunkenke nga tannaba yadde okumalawo olunaku Tendo anaakola anaamalako oba Tendo tagenda kukola kumalako Tendo agenda kumalako mu maka ga Joseline kuba Joseline alabika ng'ayinza obutamusobola abadde aleeta abakozi naye ndabanga Tendo yamwereetedde nno climax. Episode ya 64 eri mu kuteekebwateekebwa era ng'essaawa yonna egenda kubeefulumizibwa wali ku Trust Frames. Nkusaba okusabusikurayibinga n'okulayikinga ate tubeere nga tusisinkana mu kalamba.